Mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle. Amannya nze sigawa amulishidde okubeerawo okubategeeza byonna byonna by'otannaba kutegeera. Ebifa mu ggwanga erya Uganda kosa n'ebyo ebiri wabweru wa Uganda. Kati olunaku olwaleero abaana abasinya eyokuna bagenda okubeera nga batandika ebigezo byabwe ebyakamalirizo. Abaana bano eno abasinya eyokuna munnange batandise n'ekigezo ekya geography. Geography ono alimu paper 2, waliwo paper 1 ne paper 2 era nga zonna bagenda kubeera nga bazikola olunaku olwaleero. Kati omugatte gw'abaana 36,400 be bagenda okubanga batuula ebigezo bya siniya eyokuna. Kunonno nga kuliko ab'obuwala 18,414 era nga bagenda bakola omugatte gwa bitundu 50 naka n'obutundu tundu 5 okubuli 10. Ate abaana ab'obulenzi bali 18,145 era nga bakola ebitundu 49 n'obutundu tundu 5. Kale mu mbeera bwe tukulaga nti nno abaana ab'obuwala basingako katono ku baana ab'obulenzi. Kati 59 bagenda beera nga ebibuuzo byabwe babikolera aluzira era kubagenda okukolera ebibuuzo luzira kuliko abaana ab'obuwala 7 kosa n'ab'obulenzi 52. Ebigezo bino eno bigenda kukolebwa ku centers 1,386. Okya bulungi nnyo. Ate nga abayizi 11,875 be bagenda okubeera nga bakola ebigezo byabwe ebyakamalirizo naye nga badde basomera mu masomero aga Universal Secondary Education. Okutegeera masomero ga gavumenti aga secondary bali 11,875 era nga bakola ebitundu tundu 32 n'obutundutundu 5 ku buli 10. Kati abakoledde mu masomero aga private bali 24,573 b'ebitundu tundu 7 ku buli 10. Kale gwe nawena abadde aweerera omwana amanya nti olunaku lwaleero katusabe birungi byereere naye nga tubakubiriza okukoppa si kirungi. Fuba okulaba nga mwekuuma by'obadde osoma by'oba ojjuzaawo. Tekigasa kukola bulungi era n'ofuluma pepa ng'olowooza okoze bulungi naye nga tebigenda kubeera nga bikomawo ebigezo byo. Ate n'abayizi 2-3 basobola okukwasa essomero eddamba omadde musomerwa abaana nga 10 ne weekanga nga abo ababadde bakoppa 3 ate bakwasizza ebigezo by'abalala bangi nnyo. So ekyo tugende maaso n'okubeera nga tukyewala naye nga ffe tubaagaliza buwanguzi bwokka. Mu ggwanga era Ecuador omuvubuka Daniel Noboa ono myaka 35 agenze maaso n'okubeera nga wangula obukulembeze obw'eggwanga eryo erya Ecuador. Kati agenda kubeera nga afuga emyezi 17 just kumalayo kisanja kino eno. Kati mu 2025 awo balabo basobola okumulonda okutuukira ddala mu 2029. Ono abadde avuganya n'omukyala Lucia Gonzalez era ngo yafunye ebitundu 47 n'obutundutundu 7 ku buli 10 ate ye yamuwangudde Daniel anafuna ebitundu 52 n'obutundutundu 3 ku buli 10. Ono nno ne yawangudde taata we abadde yaakavuganya ku bukulembeze bw'eggwanga eryo ebisanja 5 eby'omuddiriŋŋanwa naye munnange teyasobola kubeera ng'awangula. Taata we yali Alvaro Noboa omwana we yasobodde okubeera ng'atuukiriza ekyo kye yali ayaayana ye okutuukako. Ajjidde mu kibiina kya National Democratic Action Party. Kale byebyo ebiri mu ggwanga erya Ecuador musibe bulungi.